Weewaawo nannyini bubaka buno ngenda kuyisiza mu ngero nsuubira ojja kutegeera kubanga omanyiimu kale nja kuyisiza mu ngero. Kakati obubaka buno nonna sigenda kubuddamu bwonna bw'oleese mbuwulidde bulungi mutuuziza olukiiko lw'ekika. Jjajja najja n'atuula ku mutwe, waliwo Isima naye abadde atuulidde mu kiti nga Isima temuli naye ayina waali naye ng'ate ono alaga nti ekifaananyi kiriwo kya Isima. Jjajja n'alinnya n'abagamba mujje munfumbireyo ku kijjulo naye nga lukiiko lwa kika, mutudde mu lukiiko lwa kika. Okitegedde, mutudde mu lukiiko lwa kika. Oyina abantu b'oyamba oba b'okwatirako naye nga mufaananya ekirwadde. Okitegedde, oyina abantu b'okwatirako naye ng'abakwatirako ne gwe bakwatirako obulwadde bwe bumu. Ekituufu omweso guno omusambwa gwaleese omweso oba obubaka buno bumaze ebbanga kyoba bwa ggulu oba bwakoosa ggulu. Omusambwa gwaleeta omweso nga gukwata kwayamba ne gwe bayamba, kati ng'olina kuba mugezi nnyo. Okitegedde, ng'olina kuba mugezi nnyo. Waliwo omuzimu oguyitibwa makalambuko muzimu gwa nsonga, muzimu gwa dda emyaka giringa 8. Makalambuko kitegeeza omuntu ebiseera oba ebyasa ensonga ze we zaakomera okulambululwa, ebiseera ebitali bya kaakati. Makalambuko linnya. Emizimu egyo gitera, emizimu egyo amannya ago gyetuuma myetuuma okusinziira ku mirembe. Waliwo omuzimu ogwajja ku muzzukulu ne gugamba nti nze kasibaganye erinnya eryo omuzzukulu twamugamba nti olina okutambuza ennyo ensonga era yawunzika zimuremye. Omuzimu gunnannyini lubaale gwagamba ndi maze emyaka 15 ensonga zange we zaakomera naye nze kasibaganye. Era omuzzukulu yagambibwa nti ensonga ezo bw'otali we bazijja kulemera zaamulema. Kasibaganye erinnya lya muzimu omukulu. Kati omuzimu guze guge nze makalambuko si linnya lye mu biseera bye eby'obulamu bwe nti bamuyitanga makalambuko, wabula ensonga ezitutte ebyasa n'ebyasa emyaka nga 6 nga 7 makalambuko. Nga bw'ono yanika ekintu ku musana ne kibeerayo nga tokyanula n'enkya ne gukiddamu ne luli ne gukiddamu nga tokyanula ne kijja ne kikugamba nze makalambuko. Kati ogwo muzimu mukulu temugulabanga. Okitegedde, emizimu gye mulina gye mulaba bagwolina kati essaawa eno. Okitegedde, kwa kati emizimu gy'olaba si gyegyo. Era bw'obaawo n'omuzimu nga gweyita makalambuko nga gujja ku mutwe, kitwale nti amaanyi g'omuzimu ogwo tegajjanga. Kakati omuzimu guno gwazze, omweso gwo gwogera ku bantu babiri, ayambako ne gwe bayambako. Omweso guno kye ngenda okunnyonnyola mwenna kibakwatako. Okitegedde, ayambako ne gwe bayambako. Omweso guno gwabakutte emirundi 2. Era mu kitundu ekyokusabayo ekijjulo, kubanga ososega nti olukiiko lw'ekika kye kitundu gwe kyotuddemu gwe nannyini kukwatirako bano. Kyokka ate omuzimu guzza ate gulina ejjoba kwe litudde ate kuba oyamba. Omuzimu ne gumala ne gusaba ekijjulo. Okitegedde, ne gumala ne gusaba ekijjulo. Kikwata ku bantu bano b'oyamba naawe kikukwatako. Omuzimu gubadde gugaba nga bono kasuka ejjinja limu ne likuba ebinyonyi 2, guleese mweso. Okutuula ku Isima naye ng'ate Isima ayina waali naye ng'ate wano olaba gujjidde mu kifaananyi ekyokuba nti kutudde ku Isima. Kye kitundu ekyokuba nti mulina jjajjammwe
mulina jjajjammwe ayina omwana kwali, waliwo jjajjammwe omukulu, waliwo omuzimu omukulu gulina omwana kwe guli, naye nga omuzimu gwo guteeka okuba tegwogera nga linnya, naye nga muteeka okuba mulina omwana mu famire abonaabona, oluusi ng'alina ebintu byatategeera bulungi, oluusi muganda wo, oluusi mukulu wo, naye nga omuntu oyo ateeka okuba aliko embeera naye nga naye tagitegeera bulungi, aliko omuzimu ogumutuddeko, naye nga omuzimu ogwo gulina kutuula ku ggwe, omuzimu ogwo omukulu naye nga oli tterekero. Waliwo omwana muganda wo oba mukulu wo naye nga mulenzi, okitegedde, nga mulenzi, nga aliko omuzimu ogw'ensonga ogw'emyaka 6, kati nga gwe emizimu egikutuddeko gino gyonna emizimu egyo gyonna, emizimu egyo girina okudda ku bbali. Waliwo omuzimu gw'otaleetanga, gw'otatuusanga, okitegedde. Kati ate ne bano abantu b'oyambako, nkugambye guno omweso gukuba ejjinja limu likuba ebinyonyi 2, gwogedde emirundi 2, gulamula abantu ba mirundi 2, okitegedde. Kati bano abantu bano nabo b'oyambako bano era bwe kiri, okitegedde. Kati jjajja bw'asanyuse, kwali wamugee nti ng'osinga kwagala abo bokka. Jjajja bw'asanyuse n'akwata mu kifundi kwakyo oba mu nsawo ye oba mu kikapu kye, n'aggyayo ebyokulya, n'abawa, ogenza okulaba nga gwe tebakuwadde, n'osembera, naawe jjajja n'akuwa, kyokka ogenza okulaba ng'awa kkojja yekka. Kati bw'awadde kkojja naawe n'osembera, naawe n'alyoka akuwa. Kyeki kkojja wo gw'oluuse kkojja Kabaka, ekirooto kyogera ku bantu b'oyambako, kyogera ku ggwe, era ekintu kino bw'okiwakanya ng'ogenda kuwangatto. Akatundutundu ako kalimu, waliwo ebintu bye bakyakummye, waliwo ebintu by'otannaba kuweebwa, waliwo eby'obugagga oba ebyo by'osamira okufuna, by'onoonya okufuna, waliwo ebyamajjajjawo byakyasirikidde, waliwo emirembe gyo, essanyu lyo jjajjawo lyakyasirikidde, naye ng'essanyu eryo alina oddita Kabaka. Omuzimu Kabaka bw'asanyuka n'omuzimu ne gusanyuka, gw'omuzzukulu kwe kufuna oba omukongozi waabwe. Kati omuzimu gukutte mu kifundiko kuggyayo ebyago gugabe, guwadde kkojja, kitegeeza kkojja y'alina ebibyo, kkojja ye Kabaka. Manya kkojja, omuzimu gukyuse gukuwe. Olabye kkojja wo bamuwa ebyokulya, ebinyeebwa bitegeeza ssanyu. Ebintu bibadde byakwemmeketameketa ng'ebinyeebwa, ebintu by'okwemmeketameketa byonna liba ssanyu. Bw'olota ebinyeebwa ebisike liba ssanyu. Kwa teri muntu alya binyeebwa ebyo ng'anyiize, okitegedde. Kati olabye kkojja bamuwa n'osembera bakuwe, kyeki? Nti omuzimu okukuwa ebyagwo, sooka omanye oli amaaso ge gakusuddeko, olabye bawa ye kkojja ffenna ajja kulera. Oluvannyuma lw'okumuwa, oluvannyuma lw'okumutegeera, jjajjawo akuwa ebibyo. Bannange oba ono oba n'ategeera nkya, kubanga obubaka buno bulimu tekiniki mungi. Bw'omunyonyola omuntu oluusa omutwe gumuluma bulumi, ne guzimba natabako byategeera muwadde, so nga ate ono yandibadde oluusa ali mukko kategeera, kuba omuntu ono mumanyi yandibadde ali mukko kategeera akatonotono. Naye era engeri abantu gye babeera bamanyira amalala ate afuna akasente, ebintu bye banyonyola ebimu babiteeka awo, naga ale kaakati akulu bangamba nkole bino nembikola, kati n'abeerawo bw'ati akasente ne kaafuna ne kamusiikiriza. Kati be bano, okitegedde, n'asiriwaliraku ekyo kyalabawo n'alowooza yamala. Okitegedde, waliwo omuzimu gwe musajja gw'enkuddamu, waliwo omuzimu nga togulabanga, naye omuzimu ogwo nga guyina muganda wo kwe guli, naye nga si gwe guteekeddwa okutuulako, ng'era muganda wo oyo ayinamu embeera nga tetegeerekeka, ayinamu okusobera, oluusi mirimu gyonooneka, oluusi biki, oluusi bakazi bagenda biki bwe bityo, mulenzi. Okitegedde, naye ng'ekintu ekimusumbuwa kirina kutuula ku ggwe, oli kimutuddeko nga kifaananyi. Keekano nga bonoga nti Isima tetuli naye, ali eri. Naye wano ate jjajja ayogera alaga nti ali ku Isima. Okitegedde, kati jjajja bw'atuuse n'agamba nga bwe ntuuse,
kenkyuse jjoba njogerere ku lino. Kati waliwo omuzimu nga gulina kutuula ku ggwe naye ng'ate gulina ennyama kwe gutambulira naye nga gukulumizaako bulumiza nga waliwo ekikubanjibwa manya kojja. Kojja yono gwe bawadde ebyokulya naawe osembere bamale bakuwe. Kojja oyo okitegedde omuzimu ebintu byago kabaka akyabirina kubanga era bwe gusoose okuwa guwadde kojja bikyatambulira mu muzimu na kabaka. Ebyobugagga byo byenkomeredde byosamirira okufuna bikyatambulira wakati w'omuzimu ne kabaka. Wakati amaaso go kye gakulaza, amaaso go gakulaza omuzimu guno gugamba kenkyuse jjoba kati ntuuse, ne gukulaga ebinyeebwa ne gukulaga kojja. Kati omweso gutambulira awo, manya kojja oli. Omuzimu guddira ebintu kojja by'ayina gubikuwe. Kakati ono ayinza okuba ayinaawo yateekateeka ebintu bya kabaka biki nga amanyi yabikola. Nsajja nansesa aye tulina nno byogedde mu ngero gwe lusajja gwinodaawo weetereeze weebeereremu ojja otambuleko ojja otambula kabaka akuluma ate nakugamba dda kabaka akuluma ayinza okuba olinawo ebintu ntuyabo byewakole yakabaka neiteekateekaawo nsajja gwe nkubuulire tambulako kabaka waliwo by'otannatuukako. Okitegedde waliwo by'otannatuukako. Waliwo abakulu abaliwo abalamula naye ng'abakulu abo balina ate bakama baabwe. Waliyo omuzimu okitegedde ogulina okujja gwanja ensonga tonaba gutuukako. Katoteeka okuba waliwo omuzimu omukulu ogujja nekaka nze nannyini libaale oswadde kati abantu bano oli mu kuyamba ku bano omweso gwe gumu bafumbe ekijjulo ate ekirala bafumbe ekijjulo ekirala bategeere kabaka jjajjaabwe kati bateeka okuba balinyibwako abo abantu kuba ogambye bamanyi nisimanyi bayasi nisimanyi Yusufu baki abo bayambako awo. Kati abantu abo waliwo empewo ezituula kubamu nga si kwe ziteekeddwa okutuula naye ng'ate abantu abo bonna weebali. Kati waliwo empewo ezoogerera kubamu naye ng'ate amajoba kwe zirina okwogerera nga weebali naye nga bo tebalinyibwako. Ekyo nakyo kimanyi omweso guno gubadde gukuba emirundi 2. Omweso guno gukubiramu lwakuba kati obubaka babukukwese nnyo babukukweka nnyo bumanyibwa bamanyi. Omweso guno gubadde gukubiramu ne bali nga bwe bali oba bali 5 oba 4 oba 3 waliwo alinyibwako empewo naye nga waliwo empewo ezimu ezimulinnyako nga teziteekeddwa kulinnyako oyo nga zirina gwe ziteekeddwako kulinnyako omulala. Oba omuzimu omukulu waliwo gwe guliko naye nga teguteekeddwa kulinnyako oyo nga gulina kulinnya ku mulala naye nga balina ebintu bye balina okumala okukola. Omuzimu ogwo gudde mu bwagwo gutuule ku mutwe omutuufu. Okitegedde naye nga baba banja ekijjulo baba banja n'okumanya kabaka. Okitegedde era mu bantu abo wateeka okuba nga waliwo alikokko bulungi. Kyekiri kibadde bagamba nti yoyo ng'omwagadde nnyo yoyo ng'omwagala nnyo. Ku bantu abo kuteeka okuba kuliko aliko obulungi naye nga bano abalala bali obubi balina kumala kumanya kojja ono. Kati omweso gwo gubadde gukuba emirundi 2 atagumanya tasobola gumanya. Okitegedde era omweso gwo obadde ojja kubeera nagwo naye nga togutegeera wadde n'akamu. Abo bayisimansimu bayasinizaakako balina okumanya kabaka ate balina okufumbira jjajjaabwe ekijjulo ne basanyuka ne bategekawo olukiiko ne bamukubira eŋŋoma. Okitegedde naye mu kintu ekyo bandimaze okubikka kabaka. Kyokka ate omweso guno lwaki guzze nga gukwekeddwa nnyo abayambako naye bamubanja. Kati omweso gwo guba tegusobola kuddira ono abayambako ne gumubuulira bwerufu bwa nsonga kubanga bafaananya obuzito. Okitegedde ono gwakwatirako n'ono akwatirako bafaananya obuzito
benkanankana lwakuba bano babuyabuya nnyo nti ensonga bakazimanya, ono abasingako okumanya. Kati jjajja y'ensonga lwaki abadde tayinza kwanjuluza bubaka obwo, abadde alina obuletera mu ngeri era ntiko okuba nkoze ensobi. Ejjinja limu likubye ebinyonyi bibiri gubadde bwenso gwa jjajja. Kye bagamba ono abakwatirako. Okitegedde? Era ono aloose ng'ali mu lukiiko lwa kika era bamubanja bakuŋŋaane bafumbe ekijjulo ky'ekika. Naye nga bamaze okumanya kabaka bafumbe ekijjulo ekyawamu. Naye nga bamaze okumanya kabaka, jjajja Moyo ajja kujja. Jjajja Moyo aludde nnyo emyaka giringa 6. Okitegedde? Jjajja Moyo makalambuko. Kyokka kye kimu ne jjajja w'abali kye kimu. Kati wadde ono tamanyi wadde ono amanyi, bafaananya ebbanja lyerimu. Ayamba ku ono ne gwe bayamba ebbanja lifaanana. Ye lwaki nkusulako? Awo ono omusajja alwawo okutegeerana kyekyamuntamya. Kyekyamuntamya kuba nkati ne bwe yabeeranga mu kibiina ng'okukoppa kufuuka okukoppa, oba yabanga lubaale nga yamuluma. Okukoppa, kulingiza bawala, ebintu eby'enjawulo bwe bityo. Kale waawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.